Hope Shifa nakawombe owa program wewunyisa omwagalwawo eyavaayo okutambuliranga ku mazima n'okukugusizanga ensonga kale nno tumugoberere tetugenda kwejjusa kugwe si ssente naye kunze nze ndaba ssente ate nyingi nno kubanga zigenda tuweekya emisana nze n'omwana wange sina kindi n'ekyeggulo naseka abantu abaseka ninaana naye awulidde 10 kuba kibadde kya bbeeyi nnyo kibadde kyabwe nga waliwo omukulu waabwe abatumye baba oli n'akwata isi waabwe n'amwasa ekiki nga tannatuuka ate tulaba babadde batuuka olutalo ne lusituka olutalo ne lusumulukuka wabbadimanaze tetumugulidde akoze empisa embi bambi webale takuluza olutalo badimanazi nno nazo zaalaba nkuliko eyo mu kyalo twavuddeyo naye twasanzeyo abantu nga bamanyi nnyo Enoka era betwaze nabo mu mmotoka eyabwekalayivu tubuuze ku bantu nga sereebo bitya nga sereebo abantu bamwagala agamba twamulabe wa Hope Shifa twamulabe wa Hope Shifa naye bambi bamusanyukidde nnyo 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 abo beeyo Entebbe naddala n'abeeyo mu kyalo waliwo we twatuuse Myanzi omukyala Myanzi kiriwa Mubende gye twali luli n'agira n'agamba mwana gwe nkulaba ewa Hope Shifa nnyo mpaayo kaselfi n'omwana wange ne basooka ne beekubya bokka ne bamala n'amukwata neera n'abaana abalala n'omwana we ne beekuba mbi ne mpulira essanyu mu mutima ne ngaayi omwana wange nze abanyumiriza wanene bagaapu kifi yakunyumiza mikwano gye yanyumiza kati bwenataddeko vidiyo wagirabye nofenseko nagirabye ku makya kubanga jjo nasibye nga sirina muliro nenjira njirabye nga njiraba ku gundi mbadde ndi mu kugira omuntu n'aŋŋamba nalabye vidiyo bambi mukulike mwebale mukama yeebale bawowo okubeera nemugamba munnange yafulumye nemubuuza yafulumye nagaye yafulumye neŋŋamba bannange katonda yeebale kati nange bwenafunye akaliro nenteekako bwenamaze oteekako nenjiraba kati Enoka waliwo we watuuse mu makati n'oteekako ebiseera bye yabeeraku ewaka naagira Enoka n'asanyuka n'aŋŋamba maama leeta nze ndabe ono omukwano gwange n'ono omukwano gwange bamuyita bwe bati bamuyita gaapu bamuyita kifi nze nga ndowooza nti kifi nyama ngoloza kifi oba ki tulina ekifi kyaffe wulira bannange nga musanyufu naye bambi mwebale kuwesabye omwana wange amiina katonda n'atuyiwamu ka surprise ka poloti bannange nasanyuse era munda munze kyenagambye nagambye oba tugambe Moses airport pickup sente z'abadde agenda gula poloti azikwate ze tuba tuyisa material nze yendowooza yange bwembadde nteeseza kubanga ne Moses yabadde yaŋŋambye tutandike waliwo wabadde ayagala kuntwala kulawa poloti nze simanyi eyo puroguramu yammwe naye nze kyesaagala kwe kuddira nze byange bafaani bange nga Shifa bye bakoze mu weeks 2 ne bituumibwa abalala nze arrangements endala sizimanyi oba ziri waffe twakola byaffe nga bwe nabasinkana nga nze nagenda osinkano Enoka nali siina we nali mulabyeko Enoka lwansinkana nali nkumanyi oba nti no nakusanga oba nti jangu I didn't know him nansisinkana nga ye era nze buli kye tukoze n'abawagizi bange tukikoze nga ffe lwakuba nnyina n'abantu abamu abankubira essimu nafunyawo calls nga nnya Shifa weebale nange nasindika ssente ez'ettaka nze sizimanyi ssente zaabwe
nze era abantu abaweereza era bekkubira negamba nga byennamba yo wano oyo agenda kuyamba mu kino ono nkoze bwenti nga nze sibimanyi abalala abali mu claiming nti nze sente bazibina gye baziweereza mba omuntu nze negasse naye abantu abakoze ekintu ekyo era kubanga bakyatubanjayo ne balance okimanyi bulungi bali ku platform ya Weewuunyisa Omwagalwawo surprise your loved one abamu bali wano ku TikTok yange nga Shifa siina gwe negasse naye nti ate Shifa kampitire muggwe mu kikole ne gundi oba omuntu ayitire eri nti akikole ne Shifa lwakuba abantu abamu bwaka wange nze abantu bangi oli ajjayo waakawo n'ateekako ennamba ye y'essimu naye nga waaka wange n'abantu bange oli n'amugjayo n'ateekako ennamba y'essimu n'amuclaiminga nti bibye nze kyesimanyi kyenjagala okkiriyalinga nga sawa kuddira credit y'abantu bange bafaani bange nga nze ate bagiwa omuntu omulala oli naye waaba ayina balina okreditinga abalina kye baakola kyesimanyi ekyo kyeyo naye abantu abaguze poloti eno n'abatono and most of the money eziri ku poloti eyo zange kuliko n'abantu abalala abanneegasseeko they are like 4 people ne bayimirira nange abamu bansuubiza lwakuba nayiso akulinda naye nga okay sente zino tuzejjeko ekintu kigwa katuzejjeko tudipostinge ku ttaka kwe kujjawo sente ezo nembikunnyonnyola neŋŋamba kino ekitwe tutatandikako tetulitandika kwe kukwata sente ezo neŋŋamba kanzikole ki nzisibe ku ttaka waliwo wana ayingiddewo Prince ne munenge waliwo omukyala wana atukubyeko surprise mumujjukira erinnya bannange erinnya yaani yeah she's called Rhoda bambi mbadde ngambye n'omukubirako tumwe bakyala batugulira seminti ensawo 10 bannange mukama nze ebyange obimanyi ne bwemba oli ampadde kijiiko nkituusa ate omuntu ne mukugamba era omukyala oyo yes abasinga nkukandabe wano ye Rhoda mwebaza 10 bags of cement mukyala agako ankubidde essimu nangamba gwe Shifa gyebaleko Shifa nalabye wawadde Enoka ne maama we Sigondi poloti nangamba kagule seminti sose nambuuza mutandika ddyo zimba ne mugamba foredi twasimbudde tutandikira awo nagamba mbagulidde seminti ensawo 10 yes nze kati abantu bange be bali bikola batera bwe tunayiwa omusingi tutandike ng'omuntu omulala asalayo vidiyo ng'agiteekayo ng'abantu nti ye yali omuconnectinga ffe eno kase hai tokyayogera ekiki tufudde eno kadino takyayogera ati alinamu akase angambye bamuwaddeyo kasente yasanze bafaani be ne bamufuuwa bamuwa sente bambi ne bamuwa tuli mugenda mu meeting za gaadi ne Millicent gye tuli mugenda naye tegedde sikufunye mukwano nkunnyonnyodde I met this boy najja nambuuzaako naŋŋamba Shifa bulijjo nkulaba okitegedde wamma oyogedde bulungi omwana ono nze namwesangira nga ne platform by the way if you go back to the first video omwana yaŋŋamba waliyo nno mukwano gwange bamuyita gundi I didn't know the person ne mugamba bambi yaani okay ajja abeewo ojjukidde twasokera ddala okujja kati nze newuunyiza omuntu wankubidde naŋŋamba nze nange naleeta sente bwebale Shifa finally nalabye okikoze ng'ate sente zaayogera tezaabaddeko nze ttaka lyekwakoze ekiro twafunye nze naakabasinkana ziringa wiikisi tugenda mu 3 mu wiiki 3 bafaani ba Weewuunyisa Omwagalwawo Team Hope Shifa era be baabikola ne tuleeta eggaali ne tuleeta keeke emijoozi omupiira sente ze twaleeta mu cash ne school fees ne tuzireeta nze kino ekyettaka nasaba abawagizi bange nti omanyi omuntu mumusanga ng'alina bw'abadde atambuza obulamu bwe ng'omuntu bw'oba mu buzibu n'ogaa kati nkoze ntya ntandikiddewa nammwe mwegatta n'ogamba kati kye nnina mu bulamu
ye mwana wange Enoka nze n'omwana wange tukoze tutya okusurvivinga tukoze tutya okubaawo some so ne basetinga obulamu bwabwe nga balina okukola bombi because use what you have to survive that's what they used kye baalina nti tusobola okukola training omwana mu ngeri bweti but mu ngeri ennungi gye batrainingamu omwana kwe kujja nze that day I was exhausted and tired abagoberera kubanga mu abamu nze olumu abantu mummenya wano ku TikTok reason mugwa ka video nga video nze na uploading nze almost story ya 2 hours gwe novugwa ku video nga basazeemu just 1 minute nokola conclusion kweyo 1 minute nga totegedde story je evuddewa yes so nze that is my side kati abantu abakubira nze nti waliyo sente ze mumanyi nze sizimanyi nze abantu bange balinga they are like 4 people abastandinze nange ngamba nnyonnyodde nti tukole bwe tuti oba olina akwebuuzako tukoze tutya omwana oyo abeere mu ssomero mu kisulo afune life ebyaddala nze olaba lwe yakomawo luli Enoka ng'omuyita ng'olaba amisinga okuzannya ng'amisinga tayimu ye ng'omwana ng'olaba kimuliko ekyoyooyo naye nga nekiri akyagala tasobola kujeemera naye ng'olaba obuto abumisinga kati ne ŋŋamba nti bw'ofuna ewaka w'obeera n'omwana ono naye n'afuna obuto bwe nga bwe tumuwa chance Katonda ayinza okuba alina kyayagala omwana ono abe kyova olaba Katonda aleese abantu nga ffe mu bulamu bwo because alina kyayagala ye Enoka ono abe mu ggwanga muno agenda okubeera ekintu eky'amaanyi ennyo ddala ye kye tulwanako nti bw'ofuna ewaka w'obeera ng'olinawo ne bizinensi yo ono omwana ye n'agenda n'aba mu kisulo n'asoma okitegeera good enough waliwo abatusuubiza otuyambako okusoma kwe ngezezaako okusharinga naawe mikwano gyange abatonotono bennina negamba yogerangako n'oyo kuba essimu ogirina nagamba abasinga lwaki ate nze mansigala nga njogera wakati wammwe babiri nti ate nvuge nzija nkugambe kati ono aŋŋambye kino bwe ndeeta obubaka kati munnange ono mubuuzeeko ate mmale ŋŋende ndowooza abantu bempadde essimu yo tobala bangi okitegeera abantu mu America abali South Africa waliwo n'omulala yayogeddeko nange yaŋŋambye mbu ali UK so nze just kirungi nti omuntu bw'avaayo akuyambe njagala nnyo omuntu ali obulungi kyekinnwanisa nenkukubira neggamba ono wuuyo nkuwadde ennamba ye mukwatagane nze mbabbize lwakuba nti nnyina bensigaze oli nagamba Ashifa kola ki kola kino bwoti yes kola kino bwoti waliwo wenkeera nange neŋŋamba nti ono mpozi mubaamu abantu agamba Ashifa ne botampa namba ya mama Enoka nze kambeere beera in between mulimu agamba Ashifa njagala osigale ng'omonitalinga omwana oyo kubanga ebyaddala abantu bwe batuyamba ne batuzimbira ennyumba abantu bagenda kusanyuka kuvuga mu moto omuntu yenna omutima omulungi omuntu yenna ayagaliza omuntu ekirungi tekigenda basanyusa kuvuga badde mbasange Enoka matumbi budde ku macha lwaggulo kubanze Enoka lwe yansanga zali saa 2 ez'ekiro tebwali bwa kiro de twava okukola first time yango sinkana Enoka nali nyama dala nayambuka okuhosh fashion zebulenga abasinga mumanyiwo yalaba emmotoka yange nabuuza abagirimu nti Shifa aliwa najja nambuuza ndaba bubi obagwe Shifa ye kennyini ne bu video bumu nabukwatako so bwali bwa kiro saawa 2 lwali lwa Saturday yes lwali lunaku lwa Saturday saawa 2 ndujjukira bulungi nyongera okujjukiza nti mbanjulira Convy Homes Ebbunga bokka mukwano nze nganze Shifa bemmanyi benizo okurecommendingira abayina amayumba ag'omulembe Airbnb mukwano zoyingira muno gamba what is this am I still in Uganda oba ninye ennyonyi n'enfuluma bannange bayina kye bayita customer care bayonjo bayina parking bannange air conditioner abantu bamanyi balimba abali ne babagamba nga bamanyi okwokya kwe Uganda wano omusana bali ne babagamba air conditioner ekola ate n'otuuka ne bakugamba bino abantu abasinga
abasinga wane Uganda bateeka ebintu ku menu bye batakuwa bakuba ebifaananyi ne bakulaga ebifaananyi ng'ate si kyogenda okusanga bwentyo ate kambateereyo nnyumba zaffe zino ze njogerako olabe mukwano ogenda kusula bulungi mu kitanda kiri kyennyini kye weebakamu ne kikumasaaginga bw'okyebakamu toweetaaga ate simanya masaaji ate I need this nedda mukwano washing machines ez'omulembe orooza zikalizaawo menye ekindeke ki mukwano gwe just pack your suitcase kakulule ka kesko ng'oyingira Comfy Homes Ebbunga. Mutuufu obudde obwo omwana yandibadde waka ng'alaba ku katyuni nalaba Enoka ng'alina amaddu ga TV ng'alaba buddole bumunyumira okitegeera kubanga waliyo n'omuntu omukulu gotasobola kugamba kukola nga mwana ono nga tebabisobola bangi kale si yekka abaana bangi abali ku kkuba abakola nga ye ne basurvivinga but ye kale bw'aba afunye chance okuvaayo at least naye alibaako baasitula mu maaso alibaako alinyumya story Enoka n'anyumya olugero lwe n'agamba nalinga oyo akyasobola okukyusa ensi eno asobola okuyamba ate abalala asobola okufuuka ekyenjawulo asobola okutaasa mu ggwanga lino so kati ebintu ng'ebyo tubatukolerera mu nsi nze sigambangako nti nkubanja sikugambangako nti oyo nkuwadde ennamba ye bwakuwa emitwalo 5 mpaako sikyogerangako era sikyagala njagala kimuggwe kubeera okay njagala Enoka abeera okay njagala Enoka Katonda aba alina chance gye yamuwa nti Katonda agaba second chance ne third n'agigaba kati bw'aba nti alina omuntu omulala gwe yamusisinkanya the same way ate nange najja n'ambuuzaako nembeera surprise nga ndaba omwana ow'empisa omwana ayogera Katonda omwana akunyumiza nti njagala siima maama wange njagala kusurprisinga maama wange ankoledde ebirungi abantu bangi abakulu tebasiima tebajjukira ne ngamba so I was surprised nembeera moved nenkolagana n'omwana ne mugamba surprise kyoyagala kye kirooto kyo tewali buzibu tugende tusurprisinge maama nenyimirira naye bwe twamala surprise yo nenjiteekayo na mentioning akagaali bwe ya mentioning nti bannange ensonda mu kakebe singa nfuna eggaali gomanyi omwana omutapulaninga n'omukulu byatasobola mbukati olaba Shifa nali muzaayo nga tumaze okukola surprise yo bwe nfuna akagaali ako sebo ng'asuubira ggula kagaali mu myaka 2 mu maaso ate nga mu myaka 2 aguze second hand okitegeera so kati nengamba omwana ono ali so innovative omwana ategeera bw'ati kiki so I was moved nenga kati ekiddako no Enoka naye asaana surprise y'eggaali mukama mulungi nti twali twagala ggaali nampa n'abalala Katonda nsuubira twayita eggaali twayitako ekimuli kya mitwalo 5 ne tuleeterako ebirabo ebirala bingi nnyo surprise n'eba nnene nenga okay ayagaliza mami we surprise so agwana nayo oku experiencinga ekintu kya surprise so omwana ono ne tukola surprise that is that too lwe twaddamu musinkana kati bwe nalabanga abantu bange nze ekintu kyonna ne bwe manze sikifunye naye nga bwe njogera n'omuntu maama Enoka nze Shifa nengattako 1000 lwange nga n'omuntu omulala ngattiddeko 5000 nga gwe kigenda ttereeza ebirooto byo ne bwe mba kyenkuwa sinnakifuna nze ndyokke ebyange Katonda y'aba amanyi ne bwe mbanga nsobola okwagaliza omuntu kye sifunangako era nze bantu bangi benjagaliza ebintu nga nange sibirina mu bulamu nga simanyi na bwe ndibifuna nga tosobola nakisaba muntu akikuwe because gwe abantu baba bamanyi gwoyina yes gwe abantu baba bamanyi gwoli bulungi oyina Happy King, how are you my friend? I'm okay, sister. Oli bulungi? Ndi bulungi. Soko mbuulize ku mwana ono Enoka. Enoka ogamba otya? Ndi. Ng'olabika bulungi. Sima. Happy King, omanyiko story yono omwana? Wali omulabyeko? Kati no he's the youngest boy yali ampaddeko omulimo okuva emyaka gye nkoledde surprises gy'omanyi obulungi kuba mumanyi sifunangako mwana wa myaka 10 okumpa nti ayagala surprise nga muntu ate nali sikolanko surprise ya Loni Enoka surprise ya Enoka yali ya Loni
nga ya mitwalo 5 ate ku mitwalo 5 nga yagala ekimuli ky'essente ne keeke nsasuleko crew nywe n'amafuta mu mmotoka nsasule n'obudde bwange ate nazo ajja zifuna December nga 28 2024 asonda nsonde atunda kasooli ono omwana yatandika okutunda kasooli ng'alina emyaka oba 7 ng'alina emyaka 8 yes yatandikira okutunda kasooli kati ali 13 years nga yeeweerera nga beerabirira ne mami woono bambi so kati one day nali nyina jenvo in fact nali mbakola surprise nalina surprise to that day and one of the surprises nakola omukyala gwe nakolera omumanyi Aunt Susan Sempa yes yeah so kati nali so exhausted on that surprise na mugongo aha kwaliko surprise na mugongo I think wagimanya nalinako n'endala 2 kati mawo wano Kosh Fashions wano wenyina ka side hustle business ebulenga omwana ajja wendi ezo 2 weeks nga 3 mabega angamba nti bannange bulijjo nkulaba ku TV kwe kungamba ebyo mbayaga surprising mami we so kati just nkoze live to clarify ngandaba because after those 3 weeks back bafani bange begasse nti bagezaako tuukiriza ebirooto by'omwana ono byazaaluubirirwa nga bw'obimanyi bwe tutobera abantu because nkulabye ennyo ng'oyamba abantu you're one of those people bendaba nyina nenakulanga enkuba ekkuba ng'oligenda mu bantu eyo abeeri kasasiro be yagwira nenkulaba mu bantu b'ennansana bambi wewa bano be baasenda ab'omu Lubigi yes nakulaba nga yegwa omuntu omu abaali bayiwawo omubiri so kati nafabe abenkima okimanyi ebyo byetukola buzannyo bwaffe abenkima kati bw'olaba omuntu omulala n'akikola first time n'akikola second time n'osirika nti omwana ne maama we badde balina ebirooto ng'ebirooto ebyo batukuumira omwana mu ssomero osanga one day agenda kutuula eyo ateeseze eggwanga so we've got people to support his dreams asome mpaka bwalituuka gyakoma naye nga okusoma kwate like maama abakifunye muti omwana asoma naye waliwo ebimu ebisigala bihanginga so abantu bange beegasse bagezeeko okukola ku ebyo ebintu ebihanginga ebiremesa obulamu bubeereko okay whether tetusobola butereeza perfectly to their satisfaction but at least we are trying kati n'olaba omuntu omulala ng'apostinga abalala abantu bo kye bakoze nga ye ate ateekako namba ye y'essimu okulaga nti ye yali mu credit y'abali kati ate ye nga agikola ki agyeteekako it's not a good thing omuntu naye kola ekikyo naawe otuukiriza ky'otuukiriza kirungi but ate abantu batuuka n'okunkubira essimu nti baawooli ssente nga kati kino kye nnakoze ze ssente ze baawaayo eri ze saalaba so that is what I'm trying to clear anti olaba kyomanya Hope bw'ololabeyo okutalina bibala bakubako enkonyogo tekisoboka enkonyogo bagikuba ku muti nga guliko ebibala yes so abantu ne bw'okola otya tosobola kutwala credit gy'otaakolerera tosobola ne bwe bubaddi kubanga ensi yeba yalaba of course so kati ate fe abamu twabivaako n'ebyokukolera ensi tukolera Katonda kuba naffe tetumanyi balirera baffe nze simanyi nze bwe ndika era ne mba n'omwana owange nange kuba nange nyina abandeze nga siina bwe mbayita ate oyinza osanga nyina gwe nnina bwe mpita nga yangoba teyampa mukisa yanzigalirawo kyokka nange gwe siina bwe mpita a total stranger nanzigulirawo oluggi okitegeera ngekiri yes kati nga nange bwe tuli wano ne Enoka ne mami we nga sibamanyize nabategedde 3 weeks ago yes through this boy who approached me ono mwana amanyi Katonda anti gwe omuntu omukulu anti osobola okujja ne business idea nga tomanyi kiddako ono Enoka n'akuwa amagezi mu business
he can tell you on how to save money. Ono golaba wano asobola okubuulira bo savinga, asobola okubuulira bo gumiikiriza, asobola okubuulira wooteeka n'ofuna ne wooteeka n'otafuna. Kale ne tugamba nti okay, eyo university y'okukola ey'ensi agifunye, because that is another university of understanding. Ensi eno gitegeera n'otegeera kubanga there are people omanyi wali abantu abasomye ne bagraduating nga tasobola kutandikawo eneka business. Nga ne ssente bw'ozimuwa azitta n'azitta ne zifa. Ne ku mirimu gye tukolera gye bali nga basoma nnyo naye nga ate tubasinganiranga. Thank you. So nga ffe tetwabisoma naye ffe tutalaafiya mwana okitegeera. Tutalaafiya ne tufunga bulumbi. So kati twagala afune omukisongo afune academics like ebitabo nabyo abifune afune oluzungu olulungi abugumizibweko afune emikwano. Mu ssomero tufunirayo connections. Tulina abaana b'abanene obudde buno nga it's one call awe naye nga twabasanga mu masomero. So naye afune omukisa ogwo. Abeere ku ssomero afune childhood ye nti omwana omuto yeebaka obudde obuli nnomo alabirako alina talent mu mupiira. He's so good. Afune omukisa ogwo ogusanga omupiira oguzannyako. Naye ono golaba aba apulaninga nti kati ndi kusonda ssente mu myaka 2 ngula eggaali ekole bweti okitegeera. So naye ng'ensi eno yonna byonna but byonna twebaza Katonda because nzaani mu wiiki 3 I met people now wetwogerera at least obulamu tubukyusizzaako bafunye ettaka ebuloba 2.5. Bana, congratulations. Wanje? N'ebikozesebwa by'essomero. Mama wali mu America oli omukyala gwe wampa. Yagambye muweereze buli kintu kyonna ekyetaagisa. Omwana yafunye mami. Omanyi ono omukyala abeera mu America kati yayimba kana kayimba ti mazima netegereza Mukama afaayo toyafaayo eri obulamu bwaffe. Okamumanye? Yes, that woman yawaddeyo okuwerera omwana amusomese mpaka university. Mpaka bwaliko wanagamba mbikooye. So kati nengamba omwana ono ne maama we badde bakolerera ttaka kayumba wetubeere waffe nga tebatugoba. Nengamba naye tunamuteeka mu ssomero mutwe gwe agenda kaliculeta y'essente agikuba. Kati ndi ku ssomero mu Sulo wannandibadde nvudde ku ssomero kati ntutte kasooli ku kkubo nkozeeyo awo ekyebiri tukiseevinze okitegeera. Munnange ne tugula poloti twagifunye ebuloba babadde babeera Bulenga poloti ne tugifuna ebuloba bakyali almost mu kitundu kyekimu. Era kumpi awo. Yes. Bafaani bange they are like 4 people. Be banneegasseeko nange Shifa ne nkwata kyensobola ne ngamba kino katukikoleko. Kama akugabirire mwana wa mama. Kati munnange omuntu yenna ali eyo nga gwomanyi kuba waliwo neyankubidde nangamba Shifa mwebale nnyo bye mukola nina neze nawaayo simanyi emitwalo 15 nga za trip ya mwana nze sibimanyi. Waliwo omwana badakuba mu luseke. Kati nze omwana ne ku ssomero bakyakubanjeza trip. Mukwano nyina omukyala ali Uganda yankubidde essimu nangamba nti yasaba ennamba yo ne bagimumma naye yasasula emitwalo 15 za trip ya mwana. Naddamu n'aleetayo ssente nti bagule ku bitabo. Kati nangamba Shifa nakulabe n'omukyala oyo ate nalabye nga ayina essimu kubanga twali tusurprisingo Enoka waliwo wagambira essimu yange banne bandinkutte bu video ba wagamba njiresse waka. Nali njiresse ku charger kubanga erina obuzibu bwa battery egira nezikira. Kati omuntu nangamba ndabye ayogera nti ayina essimu. Nyo oyina essimu kwensobola omufunira ne mugomo omukyala ayina essimu kankuwe namba omwekubirire ye yasasula emitwalo 15 ya trip ya Enoka. Kati kongamba nti ate Enoka yesasulira wasasulako mmeka ko sasulako esatu bamanje bakubanja emitwalo 2 ku ssomero nga ja trip ya Enoka. Omukyala waliwo ne yangamba simanya nawaayo kati nalabye bangi bajja ku byettaka bangamba Shifa bambi twawaayo ssente bazizezo ze bakuwadde nze abantu abazze ku ttaka batono na nnyo bana abalala bansuubiza busuubiza naye nze njagala nnyo ekintu ekikola kive mu ddiiro
abasinga tebanampa bansuubiza kati ne ngamba bwe banaleeta tusasule ka balance wabaddeyo ne mu office gye abatuguzizza n'olaba ka balance ke batubanjayo ne ngamba bwe banaleeta nga tukola ki tutandika kati uyo atuwadde cement yes so kati njagala tumaleyo tusobole oddikozesanga bwe twagala but bantu bana bwe bati ng'oli agamba Shifa gatta in fact n'ezimu oli yali ayagala nkugulira ekyalaani ne mugamba kati tugule ekyalaani nga tukituuzeewa nga tukyasenguka ne mugamba nzikiriza bu video bw'otalaba kyalaani ndi kusonda ngula ettaka kubanga nga ali mugamba bw'omala ekyalaani okikole ne tufuna poloti ennungi wagenda wakaduuka pulaani wagirabe gye twakubye ekitundu kirimu abantu webaseeko ne mu kisenge kyo eno kayatudde wagenda obeera edduuka mama n'atuulako ne mu kisenge ne mu ddiiro newebaka nondaga ne wengenda opaakinga ng'emmotoka nga nzize paakingi yo tuteeke wali kasooli waffe otunge ekyalaani mu dduuka lyaffe tuteekemu buli kitundibwa oba kagoye oba baaga oba lipusitiiki egenda banga supermarket oba mmere buli kimu iye tumale ate tulanga bizinesi yaffe wano nze kyenjagala ekyo ate beda nebaza ne mukama kubanga ali mukungaziya obudde buno nina abaana besimanyi bwe benkana mukama bantaddeko benkutono mukama anyambye kunsembereza abantu nga ng'alina ekigendererwa kati ewange ninayo omwana gwempeta sisita wange si sisita wange nti tuzaalibwa wamu just twesanga mu kibuga netukaba Luganda naye oyo mwana mwagala ng'owange waliwo abaana bangi benfunidde ku platform nga bangamba mami tukusaba ofuuke naffe mami waffe so kakati omuntu yadde ayagaliza nnyo ofuna ettaka yakukubiddeko nga yakugamba alina ne ssente z'alina ez'ettaka nyewo yakukubiddeko ng'alabye nti ettaka olifunye kuba nasanga nze sitole sigimanyi eyammwe nze nakola byange nga boga nze kankole bisaana nakola bisaana mukimazeemu bbanga ki nga bagamba musonda ssente ez'ettaka mwezezza myezi ng'emeka ng'ena so myezi ena nze nengwa ku mwana ne mwerabira byange ne musiima byange ate si yasoose this boy inspired me abantu ndabyewo wano Summa Shifa's Die Hard Summa ngoberedde emyaka gigenda 8 waliwo omwana gwe nasanga ku Facebook yange dda nga ntuulawo Kosh Fashions nga sinafuuka nnyo busy omwana bamuyitanga Innocent era sometimes eno kaneerabira ne muyita Innocent omwana yali mulabamu ono era nalina akaana kangaawo ku Shero same place Shero yebulenga 8 years ago kati katudde Expo he's a cute boy mugezi nyasomye okitegeera kati bwe nalaba ono omwana namulabamu ekifaananyi kya Innocent nga ne Innocent ali ne maama we nga she's a single mom nga batoba mukitegeera so I got inspired omwana bwe yajja gyendi ng'ebigambo byayogera saagala namusiibula nda mugezi nnyo asinga n'abantu abakulu bangi betutoba nabo nga mutuufu omuntu ye talitegeera anze sina ssente zenjagala naye saagala abantu balowooza nti nyina ssente zennina saagala muntu kwetuuma kitali kike that's all munfune bulungi omanyi wano abantu abamu ebintu balwawo bitegeera omuntu yaba ayagala kukumamu muliro nze I'm just making things clear abantu abajanga bagamba Shifa twakuwa temwazimpaako mikwano sizimanyi era abankubireze essimu oba omanyi tewadiringa na Shifa gwe kuba ssimu bakunnyonnyole gye waziteeka tewaziwanze kuba ssimu ssente gye waziteeka abankubiranga bagamba Shifa nze munennyina naleeta akamu ekitundu bambi tuzirabye bambi zezo bazikuwadde n'okola ekyo nze sibimanyi kyekyo kyenjogedde kati mwabaagala okukuma omuliro nze sibeeramu ebyo nabigaana sibibaamu ne zino smart live biki nze sibikola naye just
ndi kiriyalinga mukitegeere nti bwoba ssente era tezaayita eno tobala nti ssente zo zikoze ku kintu kino tezikikoze nkugambye nze abantu abayimiridde nange muggula poloti they are like four they are just 4 people bavudde mu gundi yange ate ngamba nnyonnyodde yes ye amanene mulete amakroni tufuneyo butto n'ebirungo tugende tufumbire abantu mu meeting tugenda ku meeting tugendayo katono kubanga nzira mukono nyina bye ngenda okukolayo so kyekyo mikwano sibimanye ebirala n'omukyala wuno yeeyogerera engeri gye nabamanya nali sibalaba ku platform yonna wabula I dealt with a boy who was so nice ngali so religious nendiringa naye tugenda weza 3 weeks now I'm okay Lighton Lighton nambiru mami wange akwagala nnyo I'm fine how are you how is Bungereza so naye nga abatimu Shifa abatali wano kuma muliro poloti yaffe weri ebuloba wafuuka wa bbeeyi mubimanyi so we didn't have all the cash netudipostingako ate nga nange nyina abantu bange benzijjako nendipostingako mpola bemmanyi abali genuine waliwo nagambye mubaba wa blockers zo zaatuuka by the way omuntu ayagaliza namusuubidde si kugamba abantu nti yeeyo poloti wabula aveeyo agambe nti tubadde tuluubirirwa kino kaakati kubanze kyenjagala mufune yakugamba ayinawo ssente mukampozi yangamba ina miliyoni 2.5 na nga waliwo n'omukyala mu America mbuya yatuwa bloka ezizimba ennyumba yonna kati bwe budde tuyiwe matiriyo waffe aleete maninze mikwano wadde twakinyinawo ebintu ezo zo munnange ez'abantu okulya tezitubula ezo naye temugamba nti nnyingi mpeddemu babajetingira ezo ebirungo buli kimu so drop your number eyange okitegeera omwana bwe tuba tusazeewo muyamba kubanga tetugenda kusobola kuyambira mama Enoka street abantu bangi bakulira ku street omuntu asobola ku street oba obutakikuba street eriko ebintu bingi katonda bwaleeta omukisa oguta nze ngenda monitoringa Enoka kabe kusomero ngenda tuuka abantu bwe batuyamba nkusaba omwana tomuzza ku kkubo na baketi ya kasooli sisobola nga tufunye wetubeera awo mba muzaayo kunoonya kikubanga mbadde mugamba genda okole nga njagala nfune bwetusasula house rent tufune ekyokulya tugire kati nga wenkolera tewatambuza bulungi nga tetugenda kusobola okufunako eza rent ate tufune n'ez'okulya tufune n'ez'ebitabo n'eza buli kimu kati awo kyekibadde kimunsindisa okukola nga njagala naye ayiga bw'onaalabako omwana wo ng'abuukabuuka azannya gwe tomanyi ojja kiraba nti kyamisinga kinene nabula kata mugambe nga basa ng'awulira ennaku naye ng'ate naawe akwagala nnyo tasobola kujeemera mwana wa mpisa so tuzimbira Enoka mikwano siina na gwe nkuba siina gwe saagala nze siina na budde like omanyi nyina laavu nnyingi nnyo mu nze nti even I have no time to hate sibuyinaamu n'obukyayi siri wano nti nno ndi wano okuheetinga muntu yenna but kubanga mbadde mmanyi nti omu ku bantu abagenda osooka okugamba bannange bafunye poloti kati tuzzaako ki naye ate ngenda olaba apositi nze ataddeko ennamba ye y'essimu ate abantu bali mu kuŋŋamba Shifa twakuwa ssente nze sitoole eyange engeri gye nasinkana omwana ndala n'eyammwe endala sibimanyi nze sibuukira kubanga nyina bingi ebyokukola abantu bange nyina bangi nyina abaana bangi wabalaba omanyi abaana bameka bennina nga tekuli kasaayi kange kati ndi kubazza ku ssomero nze bwe mba nga nziza abaana ku ssomero neetalanga oba omuzadde atya but that is me sikyevuma sikiinaamu buzibu sikyekanyizaamu like sikyekkaanya oyo yenze ate nakizuula nti sijja kukyuka sisobola ne bwe nnwana nkikyuse
sigenda kikyusa nakeera nenkitegeera nti that is me. So twegatte omuntu aleete sente zayinawo tuyiwe matiriyo emitwe ebiri gisinga ogumu tuyiwe matiriyo ekyo kive mu ddiiro okitegeera kuba nze Enoka bw'asoma ttaamu ejja kagenda amaleko third term class eddako ayingira ekisulo kitegeeza agenda oyingira ekisulo nga naawe owewuse ebibadde bikusumbuwa omwana ye tumuleka agenda afuna obulamu bwe. He is very sharp, he is clever. Tumujje kukuba nga tebannamwongeramu mize mingi emize mingi oli ajja laba akaana bwe kati ye akabalire programu ndala akabalire plani ndala okitegeera. So to make everyone clear ategeere Shifa ojja kulumwa nnyo kubanga oyagala nnyo I know kyekisinga okuba ekizibu kyange nanze bw'onoonya ebizibu byange ebimbonyaabonyezza mu nsi kwagala nnyo nenjagala nga seerekera nakirwanisa ekyo kyagala tekirikyuka nemmanya nti that is me kitegeera. So tetukola bintu bino mbunoka bampaane kuba siggwe yandyerese obulamu bwe ate n'olumirirwa obw'abalala. Nze nkugambye ono mukwano gwange ng'olaba wano gwentaddeko wano oyo Happy King omulengera ku bodaboda enkuba zimukuba musajja watu naye si yayina ennyo ate nga ne bw'anaabitwala bye bamuwadde okugaba okitegeera. Kati omulabe mutabani wange oyo nkuzizza n'abantu abali wano bamanyi sitore y'omwana oyo Isaac okitegeera. And we are doing good regardless gala tutambula. So kati omuntu aveeyo nkimekinze kiriya mukitegedde eyagamba sente za trip sibimanyi n'omukyala wuuna agamba trip yagisasula na mu bbanja ne kati bakyamubanja eza trip. Eza trip sizirabangako era yenna eyabadde ankubira nti sente za trip nze sibimanyi nange ebintu byansanze ku ssimu ng'oli agamba nagula kino naleeta kino nakola bwenti. So I don't know. Enoka waliwo akuyita ayagala kwogirako ani amuyita waliwo faani we ndowooza ayagala mumwokyayo Kama Combs. zeewo ekisingawo mwebale twagala. Amina mwe Mukama abawo omukisa mwebale kwagala omwana wange. bannange switch ono Shifa ye mukwano lwakuba nkubisizza n'essimu yange ya Airtel bane tweyanziza bagamba maama wa Enoka nti ova tuwa ensawo za sementi 10. Munnange sinyonze ali wano uno wano nkwagadeko ekintu kimu ye mukwano ebbanga lyenkugoberedde ye nnyabo olina okwagala kungi lwakuba Shifa abantu tulina ekizibu eki fe abasembeza abantu bw'atuuka gy'alaga batwerabira oba n'akwogerera ebigambo bingi. Nze nakafuna experience y'abantu bangi naye ekyo tekikugaana kuddamu kola ki okuyamba. Ate omwana oyo Enoka ayina Mukama ayina ekisa oba ŋŋambe ayina feva maama we asigadde ng'amukulizamu eri ekkubo era nze ndi musanyufu Mukama abampeera omukisa ndeke n'abansobodde nze Shifa nja kuyitamu ggwe saagala namba ya maama Enoka saagala muntu mulala yenna nze njagala ggwe naye nga ne maama yeebale kuza mwana we mu mpisa ennungi oyo mwana mwetowaza nze mugoberedde ebbanga ddene naye yankwatako ku mutima kuba nange ndi maama ate mmanyi omuzadde kyayinza okukola kyo okuyitamu webale kubeera mwesigwa webale kwagala Mukama akukozese akwe n'ebyosinga okwagala.
Bambi mama tweyanziza nnyo tweyanzeege Mukama agaziye ensalo zo gy'otodde Mukama akubise emirundi 7,7,7 n'okusukako kubanga bannange Mukama simanyi nze ng'omuntu nsobola obutakijjukira oba n'okukimanya naye Katonda ono eyatonda eggulu n'ensi amanyi omuwendo gw'enviiri za buli kinoomu n'obutuli obuli ku mubiri gw'omuntu talyerabira ekikolwa ky'okoze kubanga ekikolwa ekyo kya buzira okutoola ekintu n'okiwa omuntu gw'otamanyi gw'otalabanga gw'otasisinkanangako nga tewali connection yonna teri sente ewera neba nga terina mugaso mama Mukama kunjagalire akumpeera ebisinga obulungi ate omukisa guno gw'ononooza gw'olonda gw'onoonyereza buli wamu tegukoma kugwe gukulondoole n'abaana b'abaana bo bagabanenga ku ekyo ekisa ky'okola obudde buno buli atuuka mu kiseera ky'akazigizigi Mukama amujjukire ng'olw'emirimu gyo gy'okola ontaddemu n'omwana wange ng'otwagadde Mukama naawe akwagale ne famiri yo ne buli kinoomu yenna akuwuguleko eriiso ly'omubiri yonna manyi nti sitaani tayagala ebirungi tayagala abalungi naye Mukama akuwanirire agaziye bizinesi yo akuwe emirembe akuwe feva akuwe okuganja buli wamu ebikulwanyisa byo sijja kugamba nti birivaawo kubanga ebiba part of life ku bantu ng'otambula ng'oli mu nsi naye teri omuntu asobola kuba ejjinja ku muti eritaliko ebibala omuti gufuna enkonyogo kubanga muba mulimu kye beetaaga Mukama yakwongere ekisinga obulungi kubanga buli muntu yenna bw'ajja n'ayagala kukola ekibi kiri Mukama naye tasobola kkiriza kubanga aba amanyi omugaso gw'ekyo ekintu Mukama kunjagale nga bw'otuzimbidde nga bw'otukoledde buli kimu kyonna n'otooleeza ensawo za seminti 10 mu mutima omulungi gw'okikozeemu n'abaatoola bonna ne batutuusa wano wetusenze sibadde bwe nti sijja kulimba mbadde neekoowa nga neekyawa nga mpulira ekiruubirirwa kyange kimu kyokka kyakulaba omwana wange atuusa atya wenjagala naye kati obudde buno ndaba gyetulaga nti watangaavu nange natandise n'okunaabako ne neesiigako akati mbadde naaba ng'anyamba naye nga ndi awo era ndowooza ne mu vidiyo ezasooka wana nga mbeera eva ekitambaala ku mutwe n'ebise nga tunatera kutumalya namagwatala nga ndi mugateeteeyi nga gakoma wansi nga n'obuteeteeyi obutono bwe nali nina nga nabusuula nabuterekera tokyejjukira nti olina figa nga sikyabijjukira naye kati Mukama akoze ebyenjawulo Mukama kunjagalire maama wanjiddiya ambuulira sabbuuni gwanaba n'ebizigo eyatayimu aweddeko batuwadde kati thank you eno kanga yegulidde ebyokulya mama yamugulidde nendabye nga Mukama omukisa bange amina omukyala abadde akyaŋŋamba ombuulira ebizigo ne sabbuuni byonaaba kamunyumidde nkozesa coconut soap ne coconut oil kubanga byenaaba ate oil gwe neesiika gwe ntabula mu bizigo ebya rubi kati kyetugenda okukola tugenda kufunayo hardware yaffe twogere n'aba hardware kati oyo nga bwatuwadde seminti tetuganye twetaaga omumalayo nze mbadde ndowooza either kuba kati ku poloti baŋŋamba ne bwe nfunayo 5 nteekeyo giri 35 either nyongereko 15 tuzisasule batuwe risiiti oba tuziteeke ku seminti mu hardware tukole ki
mulaba ekisinga kyeki bane mulaba mutya nyongereke 15 tuwe ataana ago sente zetoleko ze batubanja ku poloti ekijja kugasa kusasula seminti ngate poloti tenagwayo okay kati tugendayo ku Monday tuzongereko tuteekeyo ko batuwe receipt sente zikendeere bangabulizo tuteekayo nga batuwa receipt yaffe. Park and Go Tours and Travel beba kukolera ku byentambula n'otuuka mu nsi yonna gy'oyagala. Kati nno gwe ayagala ogenda okukola okuwummula okulambula ng'oyagala kulambula Canada, America, Bungereza kw'ossa n'ensi za Schengen zonna jangu ku Park and Go. Teweerabira waliwo omukisa ennaku zino ogwa Germany ne Canada eyaggulira buli muntu. So nno jangu ku Park and Go kubanga tusobola okutwalira ku looni gwe n'osasula ng'otuuse. Tuli bakugu mu kukola ku mpapula ng'eza zi visa, zi work permit, kw'ossa passport n'ebirala nkubuliitu. Ate gw'ayagala okulambula ekkula Uganda olinyumirwe naawe jangu otutuukirire tukulambuze Uganda. Tusangibwa ku luguudo oludda Entebbe ku kizimbe kya Amida e Kajjansi. Park and Go Tours and Travel e Kajjansi. The world starts now. Naye zo surprise ataka tazileta hatataka oninanze hokoza birungi kyenda sorry ebirungi wenda Sisweni bane bakulabako eno Bitirino timushifa banange ani abakoledde Namushifa. ono ye yali tabi embadde shati How are you? waliyo neyakazuuka You fine. Ani gwenza okusiza. Sorry. kudra walaikum salam ate ani nawakutunula babadde nno bandibubi ate kati basirise mbadde manyi balina bye bagamba batandise kwemoola laba gaapu. How are you? Ani abakoledde t-shirt. Zina. Bulijjo muzirina? Bagenda kulaba kwenoka. Jamule mukogenda. Tolaba nga tuwoyadde ba Enoka ettaka surprise. Ti mukwano gw'abano Enoka kati bagenda mu. Yaŋŋamba. Enoka yakunyumiza. Yagamba yakomawo yasookera wano. Yabaddeeyo nga buli kunyumirwa bunyumizi nga byebiriyo. Tiyano ne Isaac webazanya n'abaana kulya na kunyumirwa kulya kuki kulya snacks Honey, you're my baby. Sikuite handisamu. Olijinja na muwendo. Elisinga byonna byendowooza. Mujje munyambe. Mungulireko bwe mba mwita. Mwite ntya. Mwite sweetie. Oba mwite my love. Mr. Right. Daddy. Fast tibone. Mr. Lecturer. Bisobedde muntase. Wabulonina. Sikubino byokola. Mwana konina. Yotunula byankuba. Wabulonina. Tuli mu kkubo nga ye mutulaba wano bapurezenta tuli omu babiri basatu bana tuli musanvu bapurezenta baleero antishifa tabiriimu kale batusabe mukama atukulembere mu lugendo lwaffe tujja tusabe mukama tutuuke emirembe mwenna abatufolowinga mukama abawe omukisa Ani abantu baleme kunkubira simu ku byessimu
simanyi oli akola bibi nange nkola byange nange kyenagambye neŋŋamba ebintu nakola ndabye akasazeemu n'agamba mawulire omukazi ono byasabuka simanyi asabuka byatategeera naye mukama amanyi amazima nateerayo abantu bavume kubanga mu kujja mu bulamu bwange kabeere Moses kabeere gwe yes Moses ye yasooka kututeeka ku media era nze mba kubimanya nti abantu b'ensanze ba media osanga nandimutegedde wenkoma nedda mukwano nedda ekintu ky'okoze tekirimu ensobi yadde n'olunaku tolina musango gw'olina yadde n'essaawa yadde n'eddakiika yadde n'olunaku n'olumu epoloti gye bagamba eyange kalimu awo akatabo ndowooza Enoka kaleeteddemu keninamu okwawo ate totuukanga nayo naye gwe byesonywe Katonda yamanyi ekituufu kubanga mu bulamu bw'ensi eno ebintu byonna bibaawo ne bitambula naye nga Mukama alina ensonga lwaki naye zo surprise ataka tazileta hatataka ondinanze honkoza birungi kyendaso surprise be bano bannyiniryo era amanyi agagenda mu bano buli wateeka mugange because nga omanya bya surprise sabeera kumpimpi wano mukwanjulidde nti balance addako ne bwaba yamuleese tekirina buzibu niza obutasobola kujja ne muwa ye kati bwaba yamuyina no problem so zizino Enoka waayo sente tuleseyo miliyoni bikali otuwadde omwezi kama kuwa mukisa baneseeyo abiri oba zonna ze banaleetayo bali free era tweyanziza bebale nnyo okusupportinga ne surprise gyobakoledde kubanga abalala tebatuukiriza byebakoze eki byebabakoledde naye nga bagambye bajja kubeera nga baleetayo mpaka poloti yaabwe bagikola era balance wabeera basigalayo miliyoni 2 kale tewali buzibu era nobeera ozze ng'oyagala obba mutwaleyo alabe era ajja wano ne bakutwalayo ku site actually kale tewali buzibu kama bawo omukisa anshifa kama kuwa omukisa nga you are hero oli muzira maama naye Mukama akwagala okitegeera mubenga mumanyi kyemugamba ate twala bashifa ate ono yaani mami oyo mwana ayagala abapya buli gwalaba kudra bamita kudra naye mami jangu oba kale bugu muri mutta tealiyo yali ku holiday bannange bye byayagala eno naye yeekanze kati mbadde mpandise receipt ntaddemu amanyabo then nenteekako and akalizaho nenamba yeyesimu then netuwandikawo ekifo webavuze ne balance asigaddeyo then akaliza nasayiningirako wane atula nabeera nga mazeyo ngaawo tugikyusa eno wonna wojjira ne bwemba siriiko at least alina kina ate era bino jja nabyo kati wonaaba omazeeyo ogambye nomugisigaza n'omuweeyo erifayiro kale twalebera genuine Mukama akuwa omukisa maama aleke fe tukyadda mukyatulaba waneera
Akoluta. Omulungi atwala mukwano bwentyo ate nga mbanjulira International Empowerment Conference on Health Care and Medical Sector. Era nga mukwano theme yaffe ey'omulundi guno tugamba nti the future of health care innovation and solution for better sustainable lifestyles. Era nga gwatulabe yandiyagadde yenna ali eyo okubeera part of this course. Era nga omulamwa gwaffe tuli ku HIV, stroke, AIDS and related stigma, cancer, caregivers, caring for the elderly, long-term patients, disabled and those in need of social care assistance. Mukwano, course yaffe eno egenda kubaawo nga June 28th mpaka 30th 2025. Venue tugenda kubeerawo mu Toronto, Canada ku Banquet Hall 237. Gwe wenna yandyetaaze okubeera part of this course. Registration fee international delegates by international delegates mukwano osasula 480 CAN. Youth delegates musasula 300 CAN. International exhibition basasula 750 CAN. Local exhibition 250 CAN. So osobola kubisingawo osobola otucontactinga kati nebuuza nebuuza omuntu n'ayomba tamanyi bintu webize tamanyi ate singa olinze teyampositinga ku gundi ye abantu tebandireeseewo mbeera erowooza nti oli muyinako akakwati. N'abafumbidde n'emmere yaabwe n'agireese eri mu food flask. Abantu bo baleke basigale nga boogera bakole byonna bajja ate tebanaba nakwogera tebanaba batandika butandisi kubanga kasita balaba ekintu bwekiti si buli muntu yenna ntabayitiriddeko waliwo lyeyagambye surprise buli wiiki kati naawe kenyini tolaba ogera nayo kufuna abalabi tolaba nti omuntu baba bakulwaniryako tibambi omukyala tebaagala afuna kirungi abamu baba bazimba babaagala naawe kumpwa kenyini bawulira bubi oli agenda olaba kyakoleredde ebbanga mumukikoledde omuntu mu wiiki 3 mu butuufu omuntu alabira ddala tekiri nnomo tekisoboka naye nze abeera mu Katonda kimanyi nti Katonda nga ye bwakedde tekijagala omwana wange batuwe Katonda nga bwakedde nti ngenda situla ono amaye akola ebintu Katonda mu ngeri ey'ekiramu n'okunaga bino bisoboka olwo abatali baomwoyo babiwa sitaani Kolina amanyo ga vampire ate n'ebintu bajja byogera bajja byogera naye mukama y'ekituufu kasita akimanyi lwakuba ebintu bya Katonda birwawo okatonda yalwawo okufulumya amazima naye era kalwawo naye nekamala nekavaayo kubanga ekintu kyokola tekikoma kunze oba ku enoka nange kale singa tuleese netusambamu ate tubadde tusambirawo wali bulungi lwakuba mubadde mu bwangu naye ate mubaddemu n'ebisobola okugufumita olaba boda weyitira katufe tugenda kwambuka wano waliyo ne swimming pool
kasi yanyumirwa okuwuga baba atambuzaawo bigere tuyita katika akayembe nera ne tukyama netukuka ku buzigo obulungi ubwo obuzigo obulungi tetunaba tetunaba wano mu maaso buno obuzigo obulungi buno anchikoyagala buno obuzigo obulungi banga munda mu shero babuuze ewali edduuka eritunde eryabagole kalina waggulu mu shero mulimu maaso ku mwana w'omwana wange awo omwana w'omwana nga abuddeyo akatugenda leega omwana w'omwana wange eno kakati tuddawa tugenda weta wano tuwete ba ebyange kalinda kalavya akapale ka kifui wawane waffe banirize waka waffe mukulika amakubo tubaniriza bakamenya tekali kumpi bwekati kasikemala okupima weyagala okuteeka kalina tuteebera mukali olaba eri eri katoyi kooli weewo kanange Chifu namuwadde kudu say thank you Chifu nkwadde tompadde Uncle Lutaya kwata kwata hani toyagala nabagambye nange byombirya muri mukamula alikuwa toleka ulide omuntu afa byoma linga sumbusa kama bawo mukisa mukama bawo mukisa mwaga lepaka ebyo byokulya biri wano baba bakyekoze Shana. They would discuss. Jangwa tubuzeeko. Ndaba neiba tulingiza mbadde mugamba gya tubuzeeko. Eno kafumbye kapiraawo. Yangayo wa mufundi. Nabo kulina engeri gye buwooma. Ate wano mbadde sebulya. Nkola enoka. Nitata tunya disco. Mujebaleko bannayo. Mujja mutubuzeeko mikwano. Taliyo tukolanga soba neiba. Obale te yakaveera tukole olusaniya. Sirina amazzi ga kugambi ga mu shopping gye. Mwe bale ku shoppingira muganda wammwe. Soko lindeko tonoka soko musoka mukole saako mbalage. Mukole saako. Webale. Mukole saako mbalage. Mami. Mwangambye mutyo ekiro nga nkomyewo. Didi mama ngambye mutyo. Soka mukole saako mbalage. Mwangambye eno kanga teyaze ku Sunday. My baby. Mama kati nkulage. Nenda kulira. So Mpola. Omulabo no wandisa. No ogenda kolanga biri bike. Aya. Tugenda kuletera mu mami.
Bicho. Lero luno ebyokulya byakunzita. Lekera mama Shifa. Mujja kale. Mujja. Tawabalia nga tena bana ba mungalo. Ate nno ani akulembera sala yakusabira ebyokulya? So wabere wasabira ettaka lyaffe, wabere wasabira Mwebaze ebyokulya. Katonda yawa Enoch ne mami we that gift. Gift your land and their house is going to be there. They had no house. Gap. Huh? They had no house of their own. Okitegedde? Katonda n'abawa that gift. That's a good thing, right? Yes. Oh, daughter. Lwaki bakubanga omwana? Water. Sitegedde byagamba. Tudde ng'agamba luuta. Aya. Ne tudde ng'agamba luuta. Oh, bannange. Buli muntu tumusabira omukisa gw'okufiiringa nti oli wuwo. Ekyo ekintu kiralamu. Lutaaya nkikwagaliza. Buli omu. Feels good. Chief yogalaji. Boy, how are Eno you? kasoko ove mu kifo ky'omwana. Jangu tubuuzeeko. Chief jangu tule wano. Chief yatwambalidde mmini. Buuzaako Enoka ku boy. Buuza kuno iba Enoka. Yeah. Where do you stay? There, eh? Oh. That's nice. Kali. Very soon. Very soon I'm coming to you. Kumweno ku byokulya. Soko kwate ku byokulya. Kamulali. Olya kamulali? Olya kamulali? Have a nice day. Greetings. You're in which class? What? Primary 7. 7. You a candidate. Wow. Wanje chifu. Samba za chifu. Oyagala kusumulira. Ani agenda sabira emmere bantu. Kyatwambalidde akasumino. Nze njagala musabire emmere. Abadde mu mpale n'agijja. Sabire emmere. Mulye emmere tumalirize. Tusabire ettaka lyaffe. Leero luno bampa keya. Yummy. Aunt Shifa. Bane mbuno ogenda ku kisaawe Nambo. Yeah, that's where I'm going right now. Genda samba mupira. Uganda ezannya ne Congo. Uganda ezannya ne Congo kati leero luno. Ne first and Vincent. Unayogera Luchina n'Olukorea. Twewombeke bannange tusabire emmere yaffe. Okay. Ayi Mukama ali mu ggulu tukwebaza olunaku olwaleero lwotuwadde tukusaba otuyambe emmere gye tugenda okulya ekole bulungi mu mubiri gwaffe. Tukusaba buli ssekinnoomu agenda okulya kweno emmere temuyisa bubi ayi Kitange. Nkusaba tuwoomerwe ekitiibwa n'ettendo kikuddire. Amiina. N'abatasobodde ffuna nabo bayambe nabo bafune. Omutodde mami Shifa Mukama abawe omukisa. Ono alamya emirembe nga wetuli waliwo akawewo. Ebbugu muli mutabula. Kaya nkwe kamere kange. Oba oli kamulali. Eno yanimbo. Ya kifino oyo. Tekisoboka tebajjajjira. Okyo weweera Lutaaya akuba emmere bano ne mbawa ku eno wano. Matweddemu na nkoko. Eno kayafumbye emmere eno. Hello, David. Hello. Hello. How are you?
Hey. Hi, say hi. Hi. Yeah, this is Kudra. This is, you say your name? My name is Gab. Uh-huh. My name is Shana. Uh-huh. This is Anne. This is? Hiba. Hiba, uh-huh. Hidma. Uh-huh. Uh-huh. Enoch. Enoka, that is Enoka, the one they have just surprised. Yeah, he's there. Enoka, who is there? That is my friend, David, from UK. No. Hello. You Hello. okay? Yes. Mubuulire ekiriwo mu luzungu. I'm doing well. Uh-huh. Mubuulire how people surprised you. I'm so glad that Hope Shifa surprised me. Right. That's how we Enjoy. make friends. Have fun. Okay. It Bye-bye. is. Bye-bye. Bye. Alemeddwa okwogera. Okay. Let me give you back to Mami Shifa. Okay. Hello. Yeah, we are eating food. Enjoy. All right, I'll call you back later. Okay. Okay, bye. Love you too. Bye. Bye. Okay. Abatwalawo oyo? America. Abaana abo bola abagenda America. Ayimba obulungi bwe nnakomerawo ebuziga. Nzama nje njo muleete. Kale. Chifi, stand there. Soko lindeko kwa yali mutuma butumu. Nera kwate tumanyi oba kifisha nyama oba chanko. Yehan. Unanga manyi. Okay, you're going to sing. Mukwana, pay attention. Bataddemu nnyo amaanyi mu kayimba akaate ka luzungu. Omala luzungu si lwangu. You're ready? Yes. In the dark of night, the stars light up the sky. We see them flying free. They're just like you and me. Everyone is lonely sometimes, but I'll walk 1,000 miles to see your eyes. You are not alone, you're with family. Come, let's escape this reality. Cause you are my funny, my guiding light. You are unity. In the dark of night, the stars light up the sky. We see them flying free. They're just like you and me. Everybody's lonely sometimes, but I'll walk 1,000 miles to see your eyes. You are not alone, you're with family. Come, let's escape this reality. Cause you are my symphony, my guiding light. We are unity. Enoka ng'otweyawuddeko. Oh. Try everything. Oh. Try everything. Oh. Try everything. Oh. I listen tonight. I listen to the fight. And listen to the night. It's all again. I keep falling down. I keep falling on the ground. I listen to the say. Birds just don't fly. They fall down and get up. Nobody knows where I can't get enough. I won't do what? I won't give up. No, I won't give in till I reach the end and never start again. I wanna leave. I wanna try everything. I wanna try low. What is fair? Oh. Try everything. Oh. Try
Zootopia. Eno kabwanaddo tukyalira mu mutegekera alabe firimu ya Zootopia. Neyani endala? Moana. Ne Crude family. Alabe bali ba Crude family. Oh, he needs to watch Pokoloko. Mumuimbe makayimba ka Pokoloko. Where should I put my shoes? Ranamo. Say, put them on your head. Ranamo. Pokoloko, Pokoloko, Naoli, Pokoloko. Brush my hands and dress me everywhere. Imagination, that's a creation. Barbie, come for Barbie. Yeah. I'm a Barbie, let's go Barbie. Ooh, I'm a Barbie, let's go Barbie. Yeah. I'm a Barbie, let's go Barbie. Ooh. I wanna try everything. I wanna try even though I could fail. Mumanya kayimba kyekategeeza. You keep on trying. Buli kimu kigezeko. Time ejja n'ogwa. Naye ddamu osituke okugwa tekutegeeza nti tosituka. Kayimba ako kemuyimbye. Bakugambye birds n'ebinyonyi bibuuka mu bbanga ne bigwako naye ne bimala ne bikola ki? Ne bisituka. Kati olina okuba nga that bird. Olina okuba nga ekinyonyi. Ate ako kayimba kankoledde nnyo. I wanna try everything. Buli kimu nja kigezaako. I wanna try. Kangezeeko. Wadde nkimanyi okufeiringa kubaayo. Bijja kunnemamu. Nemererwe. Naye okulemererwa tekutegeeza nti sigenda kuddamu kusituka. Obudde bwe buno. Oluyimba lukukwatako nnyo. Nange lukwatako nawe lukukwatako. La. Johnny. Kudra. Eating sugar. Telling lies. Open your mouth. Ekyo nno kye tubaamu eri. Obuyimba ku buyimba. Ekiki. Aye nange osesa. Okay, so we are going. Musibula abatulaba. Banyawa ne baseba batulaba. Tubeebaza. By the way, Enoko, we have good news. Mumunyumiza ekyabaddewo ku Lidima. Ani amunyumiza? Igwe amunyumiza. Bantu tebakimanyi. Kyemuweredde haga ku makya. Mumunyumiza. Mumuwana we. Mutwalira mami ana. Mami wange. Mami Rajat. Bina. 400. Papa for you. Yali wale mwaha. Uyo. Wamanya byatuukawo? Nawulira story nagirabako ku YouTube ko kati. Kati yoyo gudugaalo. Ai. Kooti yatuula n'esala omusango. Ekibonerezo ne kisalibwa. Kati munnange yalonze ssente n'aziwaayo. Wama omuntu bw'olonda. Eyo nkulaakulana. Tositereka. Kubanga bw'otereka tekiba kikyo. Olidima mwana mulungi tagenda biddamu. Ate nze nabagamba abaana saabagamba. Netugamba kati musabire wa Katonda naye agezeeko. Kasita yagezezaako ate n'awangula amawe bale. Kale banyabo ne basaba mwenna abatulaba tayanziza ngo tufollowinga kama bawere ddala omukisa n'akatalekebwa. Tulina kampani yaffe bagiyita Rajat Snacks. Bakola cookies, daddies, crisps byonna. Omwana omuzaale ku ssomero eno season yakuza abaana ku ssomero.
bagambye mubuulire ono ati ono brand ambassador wa Rajat bye batya togenda kugula kyakulya gonja daddies bagiya byonna mubigambe bye muyina gonja daddies cookie bagia soya crisps hard corns crisps kama abawo mukisa engeri gyagenda mu kusomero tulina ne kampani endala Park and Go Tours and Travel oyagala genda bwero oyagala genda mu nsi kyayagala kukola basobola n'okutwalira ku loan oyagala genda Abu Dhabi America Qatar oba Canada okitegedde jukira Park and obulanga ajja bukuba tulinawo n'ennyumba zaffe bazita Airbnb obudde ziri bunga Comfy Homes oyagala kuwummulamu oyagala genda ku vacation byonna osobola otuukira kweza ennyumba genda bugenzi nangoyezo security eri waggulu esi nnungi bw'otuuka eri teweetaaga nakwetaaga bamasajinga omufaliso gwemasajingira gokka ate Hosh Fashions Hosh Fashions bannange oyagala genda ku mukolo birthday party oba oyagala kukubisa kifaananyi genda ku Hosh Fashions ebulenga ku Shelo awo kakalina waggulu balina care bannange nange bwenkula njagala ŋŋenda eyo kale mwenna batulaba musibe bulungi mukama bakuume bye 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 ciao ciao banange mwena mukubire kabayi era bagambe wewe tusinzidde okola okubasiibula wano etuyimiridde tusinzidde ku poloti eyaffe era ng'esangibwa Buloba fuuti 2.5 sabula bonna nga bikoleddwa abawagizi ba Nshifa bamukama bakuume timu doni oye timu kyaya gye muli ku Sande tubalinze Hope Shifa nakawombe owa program weewuunyisa omwagalwawo eyavaayo okutambuliranga ku mazima n'okukugusizanga ensonga kale nno tumugoberere tetugenda kwejjusa